tulikomendingi la ofisi ya Supreme Mufti nti community ya Islam egobe okusaba kwonna okw'abantu abatali basiraamu nga muno mwe muli n'aba USAID oba ne gavumenti ya America okwagala okusasulira enkyukakyuka ezikolebwa mu nsomesa y'obusiraamu ne Quran mu Uganda. Kalikyulamu gikyusa abasiraamu betukulembera mu Uganda tebasiima ekyo era tebakiwagira n'omulundi n'ogumu. Tukuume eddiini yaffe, tusemu nkole eddiini yaffe kyegamba, tutuukirize ebyo omutume bye yatulagira. Omanyi Mungu yagamba nti innama amwalukum wa auladukum fitna. Emmaali eno bumaali, buno obusumuuni kikemu. Mu busumuuni obw'ennaku ebbiri esatu nga enkya tolina, naye ng'ate mu rikodi ogenda kusigalawo nti gwe watunda obusiraamu, gwe wasalawo bakyusa amateeka ga Allah. Oliyogera otya ne Allah?